sula mutyabeno zekamya kenesi gwe muulira ekindese kwanjala bana bayina fitina mirimo nsibuka budweri mugombolola yekakuuto kyalo kyakatuma tukula mu disitulikiti yerakayi asagasaga nakkalira nkuwe kuba bino ebintu byennyumya osaanidde obikwate bankoona eno omuziki ate bwennyumya abataagaliza mbalumyemu kubanga kyekituufu tumuludde emirimu baagala gitugobako nibwoba osiika paani era omuntu wa fitina akulemesa basooka nakusekerera nti oyo alifuna ddy ayitewo kate ekifuunisa emirimu gyonna bubeera bugumiikiriza ne baseka ne balaliira n'osigala ku kirooto kyo bwe baalaba ofunye ate be bajja ne batandika kukulebeeta bwe ziba ensonyi tezibakutte batandika kukola ogwo gw'okoze egibeera mingi mu kifo olwo ne mutandika okudibya oba olina bakasitoma nga gwe bibyo ne biggwawo nga batandika kukwogerako bifu nti okozeseza ddagala olw'ekibagaano ddino nakiki oba nga bakimanyi nti nno mwoyita ogganja baawo z'olina ebikondo obeera wabijjawa eyo ewaabalema okutuuka bakole mwamwa namuto nibooba mugagga bakwogerako kati nno baayiza amajini byafunye balina gamuteebeza banyumirwa ng'oli bubi eryo libeera ssanyu lyabwe bajja nga balinga abanyolwa ng'ate baagala kutwala byageya ne bootandika okuyimba batandika kugeyengula tinze nkwata ntya akasimbi kange ne nkateekamu bitagasa batulemezza bingi nga bayita mu kkungiriza tomulimu gw'okoze mukyamu singa nno waafunye omulala ng'ate tebaalina bo gwe baakuwa kulikootetenkanya abaakalinnyamu ne kafuna omukoosi ne bw'okola omudaala si byakuwaayiriza waliwo abakolera fitina nti lwakuba otunda nnyo buli muntu alina akyakola aboogezi bajja kwogerera amatu gwe kyensaba gasonsekengamu envumbo teri ali kwagalanga ssente ne bw'okola ebirungi okwenkanawa omuntu kyendabye mukalubu mu by'okusiima eyali badde akwebuuzaako ayagala ataakuggyewo yoyoagaziwa atya mu byakolanga tendiima biganze akabiina katumubiise bammemba baako be baabeekiika mu by'okola kubaawo abasinze ne bw'ofuna obutaliina bwe buli bakukanuulira amaaso baagala obere wansi mu bigere byabwe ng'otambulira ku ntooli g'emasanyu gaabwe be bantu b'ensi mwe tutambulira si baakugiggwamu oba olina omulimu gw'okola gunyweze ze nange ndi kugwa gitaate nga bwe nkuba engatto kuba ne gw'olowooza nti ali yaddeko bakunyumizaamu byalaba osanga ali ku nkata olwa banne ekyo ekivuddeko emberebezi buli omu kwagala abe ng'afuna bw'omu ogezaako okuyimuka bakulinnya ku mutwe ne weefundikira tereegala munne kuzaaza nduusi ensi tugirimu nakunya mutwe ebingi n'ofuba okusirika
ya devi wani kunyize chimala Ovo no kabira kwani, kadeko kabira likurwe Ene nsi tulinga vali mudubi, katete tuina life jacketi Tuli mwenyanja tuga, uli muntu yefakonga tetali na musasira Naba kari naba tutuse, namba amato abali tusiseyo tuonya Nenze tulidamu urundi kanyine vira levipia Abalina omari tademu kasete sabi sirakite